n'etonnya tubadde mu musana gubaddewo kati ate enkuba yazze kuba nnyingi okutwaliza wamu. Njagala bakwatirako oluguudo ono lwe baagala okukola oluva mu katawuni k'Essisa oba Mazzi. Wano tuli mu katawuni ke bayita Mazzi, then tukwate Nalubudde olugendo okubeera nga lujoyininga ku Nsaggu. Then nga bwe nabagamba nti ne bwe kabeera nga si kaaloko wabula laba ku sides biki ebiriko mirimu ki abantu gye bakola. Whereby omuntu bagambe Uganda nti n'ekintu kikola obeere nga ekintu ekyo kirinako idea. So tugenda kati wano akatawuni ke tubaddemu ke Mazzi, na wano wonna bayitawo Mazzi. Ploti za wano emazzi za miliyoni 5 ku 10 ziri miliyoni 45 kwa 5 ate mu katawuni kenyini bayinza n'okugamba 7 naye nga residential etakutte ku main 45 kwa 5 okifuna. Mazzi ekikubo kino bw'oba kitambuddemu ogenda n'ogw'Ekitende n'ogw'e Nalubudde n'ogw'Ensaggu. Kati akatawuni kano bw'okavaamu odda mu katawuni ak'Ekitovu. Waliwo mu maaso awo ndaba plots for sale, ezo ezaawo plots for sale ziri awo. Ezino wano nziraba okuzimba bazimbye, ndowooza mulaba gamba abantu gy'otasuubira kubeera nga abantu bakola ebintu babikolayo bulungi nnyo. Ndowooza mulabyeyo amaduuka gye gali bazimba. Maaso awo tugenda kubeera nga tuyingira mu katawuni ke bayita ak'Ekitovu. Musajja wattu bimusobyeko, tayimba gimuguddeko. Abantu bazimbyeyo nnyo, amazzi mugalaba awo, fish pond. Bagenda okukola kuva Ssisa lijje ligwe wano ligende Nalubudde ligwe Ensaggu. Kati Ensaggu awe wali Nakawuka, oluguudo lw'e Nakawuka. Ennaku zino babadde bayimiridde mu kyo muba mulaba updates tuzireeta nnyo. Tuba twagala obaleetera nga waliwo ekikyuseeko. Naye akati wano ate batandise okwogera ennyo. Mulaba tawuni, mulaba eno ebazimbye yonna. Abantu tuba tuyingidde mu katawuni k'Ekitovu. Katandikira eno sayidi eno ak'Ekitovu. Okuzimba Uganda buli wamu bazimbyeyo. Obeera eyo oyinza n'obutamanya nti waliwo n'abazimba abalala. Oba olaba nga ggwe eka azimba mu eriya yo.
naye abantu bazimbye buli wamu bazimbyewo. Wamu bagenze bazimba. Estate awo mu maaso bagisala, that is around nga 10 years back. Eno estate irabidde n'erinnya naye nga ploti zaali miliyoni 18. Currently kakati wano ekitovu ploti yawo 5 ku 10 eri mu miliyoni 7 ku 6. 7 ku 6 kakati weeri. Naye nga bwe baazisalira ebbeeyi bwetyo bwe yali. Tuli mu katawuni k'ekitovu kali ketuvuddemu k'emazzi. Hardware business ndowooza muziraba muzikola. Embaawo kuga building materials zonna. Nali wano atunda njeyo yagamba nze mbakubirawo ku njeyo. Batunda omusenyu, mayinja, welding, boda yeziri. Naye nga ate waliwo abeebweru ebintu byomulina okubeera nga temubyenyigiramu. Ebintu nga bino mbunaguze boda nenyiwa omuntu aleetenga omutwalo okuggyako nga bodaboda ogigulira maamawo n'ogambye nemuleeterayo omutwalo. Naye bw'obeera ebweru bizinesi otalina kukola zeezo. Mbunguze bodaboda zindeeterenga ssente aba ojja kutabuka omutwe. Nga bulijjo kye mbagamba ekintu ng'omuntu oli ebweru kikyasinza okubeera nga kiri safe okukuumiramu ssente zo. Gula buguzi ttaka, gula bupuloti bwo n'obuleka eyo. Ne bagamba puloti ka miliyoni 7, miliyoni 5 gwe kagule. Olwatuukira okujja wano e Uganda nga kali miliyoni 8 oba miliyoni 10. Kano kalege katawuni ak'ekitovu. Kati kano katawuni k'ekitovu. Omuntu bw'agamba nti ngenze ekitovu. Kati ekkubo eryo lijja ku branchi nga lino liba ligenda Kitende eryo eriri awo liba lidda Kitende lino. Naye lino ye bagenda ate okubeera nga babranchinga. Omuntu ogenda ogw'Ensaggu. Development muziraba. Ali wano yatukolawo eddwaliro lye. Tuyolekedde Nalubude. Bayitawo Kitende kitovu, then eno Kitende Nalubude gye tugenda. Nga Nalubude eno waliyo ekyuma kye bagenda okubeera nga bakolayo naye nga kigambibwa nti ekyuma ekigenda kubeera nga kireetera abantu b'ekitovu ne Nalubude emirimu nga giwererako ddala. Bapulaninga okubeera nga bateekayo ekyuma kya bodaboda ez'amasannyalaze. Nja kubalaga wa we bagenda okiteeka. That is we tunaabeera nga tukyamyewo. Kati abantu beeno bonna kyobola kati eno batandise okugulayo n'okuzimba bazimbayo. Kiringa ekya Pepsi. Mujjukira abantu baagula nnyo. Pepsi Cola kasi yabeera nga ekoze ekyuma kyayo essisa. Abantu beeyongera nnyo okuzimba essisa. But this time around, Nalubude eno bagenda kubeera nga bateekayo factory ennene nnyo nga ekola bodaboda ez'amasannyalaze wamu ne batteries. Expecting a population y'eno okubeera nga yeeyongera waggulu ne plots zigenda kubeera nga ziri waggulu. Before ekyuma kya Pepsi ploti z'essisa zaalinga miliyoni 15.
225 kale kinene nnyo 5 ku 10 kati 5 ku 10 side eyo ranging between millioni 65 ku millioni 10 wantu walungi kati olaba ndowooza buli factories oba ebintu ebirungi bwe bijja mu area prices zigenda waggulu amataka gagenda waggulu n'enkulaakulana yeeyongera okubeera nga eri waggulu so omuntu obeera ne sente z'okukwata sente zo ng'ojja okula areas nga zino olaba n'okuzimba abantu bazimba abantu bangi nnyo abazimbi mu area zino ate era ne plots zikyali empty nazo zikyaliyo osobola okugamba nti wayekangule wano nobeera nga wegulira plot yo wano wetuli bayitawo Nalubude bazimba plots ezikyali empty nazo gye ziri olusozi luli mulaba baluzimba ennyo ewakyaliyo ne plots era ze basalaasalamu eyo olabanga ekyalo naye eno kitende oluguudo lw'ekitende bw'oyita owa mulindwa eri nekkubo erigenda okukugwisa Nsaggu ate nga nabo bagenda ddikola naye wano oyinza okulowooza oli mu kyalo naye bw'otegeera nga si mu kyalo ojja n'olamuza ploti yaawo n'otegeera nti ploti zeeno za bbeeyi nyenga omuntu bw'obeera ne ssente ojja n'okukwata ka ploti keeno nyumba ng'ezo zikyaliyo ndooza mugiraba oyinza ogamba ekutte mu mbinabina oli nagamba ekutte mu ndagolago nti enkuba etonnya ennaku zino nnyingi nnyo naye kati bino ebifo nga bino tebibeera affected bajjukira byo biri ku kasozisozi kati amazzi bwe gatonya ne gatonya nga bagaweereza eyo mu ntobazi nawana era plots for sale zirabawo so plots eno zikyaliyo wano mweno area plotinga milioni 45 ana oba osobola ogifuna ate nga kumpi kati wano ekifaananyi nga kino oba oba olaba green ono oyinza kulaba ng'ekyalo naye wano okugamba kitende Entebbe road obulanchinga off ku gundi ya mulindwa that is St. Mary's ojja n'okwata wano kati ngenda balaga tugenda kugenda paka Nsaggu kati amakubo mangi agajoininga kubo lino ate bw'oba oyagala ogula ploti egenda okulaakulana obulungi ogulanga ku makubo nga gano agajoininga kibuva wano n'odda wali odda wano nga
gabeera malungi nnyo ne development ebeera ya waggulu nnyo. Ndowooza mulaba wonna enkuba etonnya naye nona walungi, tewali wantu nti waya n'okuzimba. Ndowooza mulaba abantu bazimbidde ddala, bazimbira ddala eno mayumba ag'obuvunaanyizibwa. Ku busozi obuli eri ndowooza era mulaba bazimbidde ddala, abantu bagula buploti bwabwe ye najja n'azimba. Ndowooza mulaba amayumba bwe gali amalungi, eyo yonna bazimbyeyo. Okuzuuminga wano muzirabe, mayumba amalungi mayitirivu bungi eyo. Lusozi lwonna lujjuddeko mayumba malungi. Kwatira sente zo ng'ojja ogula eno. Nsaggu nagambye Nsaggu kiri ku luguudo lw'e Nakawuka lwe bagamba okubeera nga bakola. Ezo bakyazirondera ddala mu Yuga, tezirina buzibu. Ate bw'otuuka eno wakyali green. Awo ne gugula asala. Abasinga wakati batandise okweyunira eno kubeera nga bagula amapuloti gaayo. Tuli kumpi kutuuka mu katawuni ak'Ensaggu. Tawuni wali mu maaso eyo eri awo mu maaso. Yakozeewo parking, agambye parking nazo zifuna, yakozeewo parking ye.
tutuuse mu tawuni y'e Nsaggu. Kati ekkubo liri ligenda kuba eri gye tutandikidde lijje ligwe wano mu tawuni y'e Nsaggu. Tawuni y'e Nsaggu wano we ligenda okubeera nga ligwa. Egenda okubeera nga ligwa okuva Essisa bajje Ekitovu, bave Ekitovu baburanchinge batuuke wano Nsaggu. Then wano Nsaggu liba liyinza kulya Nakawuka Road.